Erinyanga bulijjo Pima William Magufuli de Ghetto Governor. Vindi eno njikoze kwebaza President wange Robert Kyagulanyi Zalilanga Dalibonda Madiba Mandela Bobi Wine of Uganda. Kwebaza boss mukama wange President olw'okulaga okubeera buli ssaawa nga gwe otuchallenginga era buli ssaawa otulaga otuwa ekyokulabirako. Mr. President, nalabako wano ebbanga eriise siddene ndowooza mwaka nga gumuba ndowooza something like that nga ogamba nga kapere agamba mukama wange nsaba kuntwalako wabweru nange nsaba kulinnyako ebbaati. President mu kusaagirira n'agamba nje wanudde nja kukutwala. Ne tulowooza nti President ayogedde abikomi. President yamaze n'akwata kapere n'amutwala e Dubai e Bulaya n'amutwala mu bitiibwa eby'amaanyi nga President kapere n'obwa kapere bwe n'ayisibwa in the most executive way. Yayisiddwa ng'omukungu n'atuula mu mmotoka ya President y'ebbiliyoni 4 n'amutwala n'alya ku kyennyanja ngono kyalya nono kyalya ne batuula ku mmeeza y'emu. Omutima ogwo that heart okulaga nti that equality okulaga obwenkanya okulaga obumu that solidarity that unitary that humbleness omukwano ogwo okwagala. President simanyi ali kunafuya sinamulaba. Oli muzadde oli mukulembeze era tukkaanya n'ebyokola. Omukwano ogwo nabalabye e Dubai emmotoka ezitula ng'omuntu kapiri ng'avimba oluvimba bw'ati. Buli kimu nga President akikoze. Sapu yankozeko surprise attack bakiyita drone attack. Abo basirikale kye bayita drone attack kwe kuzindukiriza omuntu nga tategedde. Bamulimbye n'akozesa edi mutwe jangu munnange President tugende President akuyisa njagala nga kapere tamanyi na what is going on. Then look at that dignification ekitiibwa ekyo simanyi. President walaze nti oli democratic, oli muntu w'abantu, abantu bonna obaagala kyenkanyi ate teweegulumiza. Naye abantu abamu okubatuukako kati ssaawa eno omala nakwetoloola osasula n'obukadde bw'essente okubatuukako obalabe oba oyogereko nabo. Naye gwe you are a carefree man. Tosuubiza n'otatuukiriza. Tukwebaza wasuubiza n'otuukiriza. Toli wa bulijjo. You are God sent. Nzikiriziganya nti oli mutume wa Katonda ate emisambwa gikukuuma kubanga byokola si bya bulijjo. Kapere talikyerabira mu bulamu bwe n'abantu be bonna. Omukwano ogwo okukulira oba mu ghetto oba kye kikufuula okubeera omuntu mulamu. Kwa President bannange Kapere was honored. Kapere yatuuse e Bulaaya nga Nuupu diaspora nga Kapere y'omu ku bakungu abalindibwa abakuumibwa. President wabeera namulabe ku high table. President kwatudde n'atuula naye ku high table nga President ali wano Kapere wabusa omuntu omu nga Kapere ali awo. Omanyi kitegeeza obumu kitulaga nti ne wanobeera mu office ennene tujja kusigala nga oli muntu wa bulijjo ng'okwatagana naffe abantu abawansi mu abatategeera ekyabadde mabega w'ekyo kwe kulaga nti President muntu wa wansi is a ghetto man all the way from the ghetto. Asigala ali n'abantu akwatagana n'abantu. President tukwebaza webale nnyo. We thank you so much for that good heart that you extend even to the others, to people, to some people whom people think that think they are dejected.
but you bring them closer to you. We thank you so much. Tukiriza nti Mr. President dala weeyisanga omukulembeze asaanidde abantu bonna obagatta. Nkwebaziza mu lujjudde. I thank you for that, for all what you did for Kapere. Ekino kibeere ky'okulabirako eri abakulembeze abalala muleme kwegulumiza bwe mumala okutuuka mu ofiisi obw'obukansala kimwe bu LC3 simwe bwani ne mutandika okukumira abantu emabega omuntu asobola kusembera wooli okuyitako omuyambe babakuba enkokola ayagala mutwalo gumu mitwalo ebiri wamutambuza wane ebyalo biramba ne kikufukira ekizibu ofuna obukadde busatu buna butaano toza kujjako mutwalo n'oguwa abantu. Tulya president kudala kwali akulaga nti abantu alya nabo abawansi abantu abayamba oza Kapere asigadde kyekimu tebamuwadde sente abavuka be Bulaaya ne abayavudde n'obukadde bwe 10 oba 2. That is enough for him. Ayina ajagula ku ploti abeko kyakola. Yes, kale twebaza Mr. President omutima ogwo omwoyo ogwo n'abalala mutwale president ng'ekyokulabirako. I salute you Mr. President. Long live Mr. President Robert Zaliranga Dalibunda Madiba Mandela Bobi Wine of Uganda. Salute.